paka kuno kwetu limo. Message za mwe zetu soma, of course obo kuita kusimu noti nya emunya 33 32 9. Hello. Salam alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sema dekweza kazuwe basini mazira. Kali mkama wange. Kuzira uwe yogira ugana katemba, nabana vama ulde, nabano haba hindi. Haba kuzira mbitu ndi wabamu, nenyi bazi wakubira haba. Kusoro kubira ati za ujita mkukena parlamenti. Na hei kakasanga parlamenti yeyo. Kuzira kubagenze yeyo kutenda ba. Kewali kigenda kubira yu chamanyi. Kuleke kwa kanya kukude mazika. Yeseo. Umutu wa badomo yendi. Hevyo ufuzi. Kuzo kutuke ukuhiga kachinda mtu wa lebi sanya angali siri kati ya tina batu kutu kutu mtu singa wana Uganda. Yeseo. Amanya sisa leta mpakari wana kizinge chimi. Rizinga vya nabi tumbo deo kebefe. Yeseo. Liuliza kati mebasini mbazira. Mkama wange mwe bali bananga balu nyanja bange mwe bali kuuliza. Kwa agara nyo. Nange mbaga lo kila kwecho sebo. Mwe bali nyo. Kubizinga mwe bali kubanga muli zako iliye karangara ugambo tia kuraishi bijabe sese yo karangara nabalala. Hello. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Sebo wa alaikum kuweleza msajia wa kwe. Amina tata. Mbati yu kwa lavyo nya. Alhamdulillah. Akadi Bashiri ya tuwewe ya Bashiri sebo. Lelo tetubuza bibuzo mkama wange ne Bashiri ya chafuga Sudani tata. Kakati ya kila chumbate nisabu kutusimuko. Sebo tuyanziza, tuyanzego kutesako. Luachini ya chibuzo nchano kudea, detituna chano kula na yetubuza. Yaka tuwe gatako, nsima, ntitulibanji bulidakika lomu pia tuwe gatako, nga uliriza. Program wenu ni endala kukede. So, luali lomu na mwa guligumu, tubuza ntimumaka 12-10. Watu ingi do luali lo. Bichie bie bigendo kusinziru wako kusala wako kubia ufuzi bia Uganda. Mbeda achi. Nsonga chi, obaba ntuchi. Abagenda okubaba sali monsalawo ya gwanga Uganda na dalambia ufuzi. Because fena tukiriza ntia bugu mulira bika, lita ndiso kulinya. Bishie bie bino kutunulirwe nyo, elife na fena nge gwanga Uganda. Because, banobaba edaba ntu batono, tunulira parliament, limu haba waka istu gamba banji, bali mubina, na iba liyo kuruwa fe, obukadana mwobutano. Tunulira president, aliyomu, aliyo kuruwa fe, obukadana mwobutano. Tunulira ba minister, babali bameka, habo simanyi, bali yo kuruwa fe. So, fenga abantu babulijjo tukola omuzimbo munene mukusala oku gwanga Uganda ne tulooza bichibi ne bijja mu mwaka guno bitutalina kubusa maso. Hello. Wa alaikum salaam sebo. Wewe bali mkwano gwange mwaka wewe bali kujitamu. Twebaza Allah lwecho sebo. Yeze sikirize ganya necho ntubasirebu okuba abanyi kuna kigendo okuchuka. Mm. Te wali kigenda chuka mukubanga bwe mkubayo kati ngaba abantu babili abatana chibatu. Yes siba ulide munyukiri yao. Mm. Bomu akuba bantu mu studio. Kyekyo ekintu kya tukwedo okubiri atunde ensi. Ah ne na sabo toyogerera mu ngendo za bedda bani abo. Kati ngo nga katorwa ya kuba muntu mu studio ne tuswa ruko kutwala ko. Mm. Kyekyo bidi ekyo yakola yatunde ensi ngo mulaba. Judi sababiri. Mm. Kati oloza bayindi bagenda tukolera ki ekiri. Yo musajja omuke kuri ya rwanyi nafe kumwagira kiba kibi. Ani. Tegero mu okimumisa charenga. Yese wakoze echi. Ndile kumukubati akura mkwanga nukutaba ya kwanga tunungu wafa atusibu dama atusibu baka tukuyi. Yese bo. Kari wukutinga mwevitu vya tukulira atulaze kwanga nukabantu wapi kwanga nukabaka mara. Hmm. Abantu veya gariza. Hmm. Ndile urafuze njagurumbu sisi. Oh, sorry mkama wangi mnango vudeko laini yo chankara nyorudoro. Kwa kubanga kuli. Okay. Rashid Oli Bahrain wabali kubanga kuli. Mwebali nyumu wabali dedara. Rashid Yogami nzechi ya manu insanji tubibili abili mugumu uliliza. Hey, insanji neyo wali wa bantu bangu wabili omu ajishi imba. Wensanji omu muganda wange walukaga masi ya simulumba ajja kuwa sente wewe gombola yensanji ona uli lao uwa haja kuma usi manja adani nziba ya silvesti. Yes sebo silvesti mkwano nchiliche toza umwaka bili mweni enari mwekina vama bavubuka isigazi abakate aha adene chiala ebienfuna sabi siza government zigenda kwa
zirina sente a sente omukulembeze agenda kubanga agulira angulirire mu bavubuka kikyotegeeza ate ogambye agenda kuba talina bavubuka ekirala egenda kuva mu Uganda Police Force efuke Movement Police Force lwaki aleta kyabalokoza mbogwa entasobola bokuwa infabesi ayange gikulakulanya nabavudde mu kibiina ki olaba batutumuse nga ba Dickenzo Banubian liyo abali bulungi n'ekifo gya Vene kamwoca bagamba senga yesimba obuwaini ajasobola otwala eggwanga mu maaso aba bamwogerera balabika tebasomako history Bobi Wine kiki kyalina ekyo kyemumwesibako ennyo naye mumutukuba mumutukuba wangi nakola piki aina ebintu bingi byakoze atumudde abavubuka okubakyusa endowooza zaabwe ate tegyavudde bambi waali wabi olaba akyusa omutima kitegeeza bwanaagenda mu ggwanga ajja dikyusa nalyo omutima keggwanga eddungi ennyo kale sebo badde kale sebo abantu nga mumanyi ebintu byammwe mubeerayo eyo mu bumooli nga mugoberera notinya emunya 33729 kobwoyita onagambye Haji fe aba Good Life Moto Garage Kagoma tetuvaako tulibaako mugogo gavumenti esale ebbeeyi y'ebintu omwaka guno tweyagale nze Joko Ali Tsunami Joko Ali Tsunami obaka bwobutuuse manya abakulu mu gavumenti bawulira era bawuliriza kwe bali basale emiwendo gy'ebintu abantu mweyagale omwaka guno we omutwe bwemusabye bamakanika mwenna mwenna gye muli oba okanika gaali oba okanika pikipiki oba okanika motoka nkutumiddeko n'abalala mwebale kubanga muli naffe. Hello. Hello. Mukulu. Wanji. Sebo mkama wangu uli ku radio. Nyaga leko mkama wangu. Kani tata. Bakusesese na Arafati kama sanda mkamba. Muna butambala uli ocha tata. Tulita haki. Nali sani. Mbili kumi na mwenda. Mkulu jezi mpichi. Oh, badde ngenda kubuuza ati munnango oluguudo lwaffeolweko abasanda baalukola gavumenti okukola oluguudo olwo ndaba wano mpiji kibibika abasanda oluguudo baalukola okukola oluguudo olwo n'endala tusente tuzijja mu musolo bwe banaakendeeza emisolo ate amalwaliro ganaabeeramu eddagala eddwaliro ly'eggombe banajjawo emisolo kuba gavumenti ejja kunnyonnyola nti tubasaba omusolo tukoleku ebyo ebyetaagibwa abantu abaana basome amasomero gabeemu basomesa amalwaliro gabeemu eddagala eddagala libeere mu malwaliro enguudo zikolebwe security n'okusasula abakozi ba gavumenti gavumenti bwejja okunnyonnyola bw'ona oyagala okugyako omusolo gukendeere. Halo, kale mukama wange oli wa kimwanyi awe wandege waffe naye nzija mu meeting sikulaba najja mu meeting Saturday eri saakulaba nabaddeyo ku Saturday saakulaba ekitundu mukitulekedde batugoba kale kitegeereheka mukwano yesebo mukama wange esebo Parliament yagenda kubeeramu bantu abatalina nnyo makulu Kimbuye gabeera muntu ow'ekibogwe anti mwe mugenda okubalonda wangi esebo sikulira bulungi network nga sinnamu
Faruku Uganda wale kubanga kuhuri Asmani Kisule kuhuri Ogambye Mubiri kumina muenda music industry agenda kuba disorganized enough Olo kuluana gana Okay But Ogambye music industry will be disorganized enough to be used to fight in fighting Bobby Wine. Isawe chebi yoku imba bagi chigenda kujama kachanga kada nubachikoze se ukulwa njisa Bobby Wine. Timothy Timoko oli, oli Abu Dhabi, Ogambye bidi kumina muenda. We wish more and more good times to people power president. Okay. ROS Uganda Ogambye wavu ugenda kwe yongera. Because batele se za kunonya kaluru. Okay. Yogera kona fe noti nya emunya 3372 era ine yesi mu mkwano ko inzo kulabika ati oyita obage na musimi wandike chigambo fama leka wakabanga wandika message jo yaga tuwerenga tufuna juwereze ku 8338 of course towera bila kutubulira manyago na wawoli ona wandise message na gama nti inze Yusuf Entebbe The more President Museveni fights Bobby Wine in any form like hindering his concerts and like what happened recently in Arua is the more the people feel sorry and love for him. And it is the more he gains strength in the country. Thus, President Museveni, keep it up as you fight Bobby Wine, but we shall fight you in ballot paper. Hey, Yusuf Entebbe Gambi, Mwami Museveni jana akoma okulwanyisa Bobby Wine mungeri yo nango okumulemesa okuyimba nga n'ebirala ng'ekyali Arua. Abantu bajja okukoma okumukwatirwa kisa n'okumwagala era bwati bajja okukoma okufuna amaanyi Bobby Wine mu ggwanga lyonna n'okufuna ettutumu n'okwagaliwa n'olw'ensonga eyo Mwami Museveni kugenda mu maaso n'okulwanyisa Bobby Wine naffe tujja kulwana nga tuyita mu kalulu Mwami Yusuf Entebbe Mwami Museveni lwaki ogamba nti yalwanyisa Bobby Wine mirundi gye mpulidde Mwami Museveni nga yabadde amwogerako bwogezi nze ndaba poliisi yekola byekola era ne batunyonyera nti bakwasisa amateeka naye mbadde simanyi nti kiri bwe kityo nti Mwami Museveni alwanyisa Bobby Wine kale jjajja siraba lwaki olowooza nti alwanyisa omuzzukulu okay ono agambye nze Alex Nsangi Mwami Museveni bw'aba waakukulaakulanya bavubuka asooka agobe zaala mu Uganda oba sports betting nze Alex Nsangi Alex webali nnyo hallo Mukama wange oyisingire eddoboozi libedde n'okusinga kaawo manyi kisoboka Yes, sir, Afande. The ground number. Oh, Afande, wange mukwana atuvuddeko okuvechengera. Sorry. Ogambye nze Emma Enansa na kumputa banange obukulembeze si business, obukulembeze kuwulira abakutuma abagamba Bobby Wine nti muyimbi ne Museveni mulunzi. Okay. Nze ndowooza nti abakulembeze benkyukakyuka ab'amaanyi bagenda kwegattira awamu kulaba nti 2 mugumu kibabasise kukuba NRM ekigugumbya n'enkoona n'enywa ttiimu senta mu Kyagulanyi Lukundo na Muwongo. Hello. Wanji. Kali mukama wange. Olaba abeekya ddondo. Ani ono era aliwa? Kanyike wano ku 8. Yesebo. Abeekya ddondo twalonda omwana oyo. Nga Uganda Parliament mawulire gafuluma nga Parliament beebase. Aha. Naye kati amawulire gafuluma nga Parliament mulimuko ku ngoozi. Uganda yaitegenda ku siremu. Mumaronda kwa mtu wagenda kuba bikonde mu parliament mtu wacho kutesa kama wange ensonga baba bagaye zitegeera obulungi eh kayo sho next so kwa neva ali bali leba se baba mtu laba baba wanga cho aba mtu bali tegeera bulungi aba basaji abakuru leba se weba komwe kamunonya mulonda kuba bikonde a si bikonde ere umuntu bagana mwana bagana uje chikabu jere ko kuchiboko hotyo kati bana ali tegeera Anti muganda wangu huko munana. Omwambye gwani tata. Kati mukwano ensonga twala ku CNN alijazira nsonga nungi iyo bambi ba nsonga yo nafe kasatu bayo. Ensonga twala ku CNN kati nafe ensonga za Ferrari goberera ati wajyo nakema ilali mu Uganda.
Naye tutola abantu nno ate kiba kibi okutwogerako mu ngeri nti abantu tuli mu kulwanira mu Paalamenti mu kifo ky'okwogera ku by'obulimi n'obulunzi n'obusuubuzi. Ate kati abalulira abafuuti kasita IPM bana abalima eno saidi netulaba abantu balimako ne kuvuganira ne babibuzaabuza kati bya bulungi. Gwani yakuganya okulima? Kagira ntereezeru mu byonna. Ani? Omubanda. Muwanguzi paja kukubira simu nga bakosa note muzavu 52 mukaga note note 222 amatekano boku kulizo bigobererwa Airtel the smartphone network amanya omusawo Hassan Haruna Kabuza okuva ku Serei Habul Research Clinic abasangibwa Erweza Kajansi Kwentebe Road abakugu mu kujanjabisa eddagali obutonde n'eri ekiwarabu nga tujanjabendwa nga pressure, sukari, kabodongo, candida, asthma, ekiwanga kikutawanya ofekera twakukoleddeyo kilinza ojja kutonyeza matonda asatu gokka ebikyafu byonna bifulume abaami abanafu mu nsonga z'obufumbo twabakoleddeyo sonsomola ojja kunywa ecupa emu yokka oterere abakyala batalina sanyu mu maka twabakoleddeyo ladies happiness sanyu ly'abakyala abalina ekizibu kya prostate tofuyisa bulungi ofuyisa buli kadde ekyo nno bw'okigayalirya kisobola okuviirako prostate cancer oba okufuyisiza mu kapiira baserei eddagala twalireze otawanyisibwa amanyi nyo gavamo musayi ganyenyera galimu ebituli twakukoleddeyo dento care powder ekikufuba kikumazeeko emirembe twakukoleddeyo kiwakoofu tukubire ku ssimu 07035.